Neba na bana Uganda sente za mwe. Ntujja kozesa obugagga bwe wammwe. Ojo wano manyire buli omu. Bukuba oli mu America. Wano eno Uganda sa America. Wano sa America munnange. Eno Uganda. Ebya America byo bikomye mu America. Tojja funa buzibu. Gwoba owulira Uganda oli mu America tojja Uganda. Kwa ira teri abakuyise. Gwebera mu America. Bobo ulidanti oyagala nya America. Nonya Eminem. Nonya Rihanna. Nonya Jay-Z. Muyimbe nyimba. Gwebo ulidanti ulimu America. Gwe nonya Mickey Minaj. Yabaku yimbide nyimba. Kwa Rihanna omumanyi. Nonya Jay-Z. Nebo jawa ne Uganda. Ateno oyagala otumanyire. Omanyire abana abakera okwekolera. Fuwano mune sete tuzikola. Ate mubuvubi. Segira sote mumanyira brandi za abantu. Buruno ke atade sente nyingi muri nyalye. Ngana mwe mwina business za mwe. Ngana mwe mwe mwata agara business za mwe bazizanyiremu. Temuzanyira muzabalala. Ngana mwe mukolere da manyaga mwe. Temumanyira balala. So ebya America simanyanze ndi mu America tujja kusabula. Hey, ne wamwe bakwegaane. Abantu ne bayina ebizibu wano. People sleep hungry. People trying to make ends meet. Boyagala otulage nti oli wa kitalo tujja kwambula ebitibwa tukuse wansi. Soba mwama gezi otule webulirire. Ebintu ebimu bye mutugamba fete bitugasa. Ubo ina sente zizona nyoko. Wano toina gola bidira toina golisa. Kweke batuto sobora na kutuma nyira. Yengu utandikadi. Yengu watandikadi yoku tuma nyira. Angate tulia mwamu. Wawala bieka jewa mwokusabiliza. Mbusa yamba nyaba antu agenda yambe nyina. Wanoteli ya kutuma kuyamba. Bwono tutuina gwe tuatu mayambe. Oyambo li government. Hati olabo yo. Ayamba nyaba mugende muyambe familia zamu. Ebyo kumanyira abantu nga mwe kwese mukuyamba. Teri ya batu makuyamba. Tewali. Ilatu ina gwe chikolira. Bobo ulido yambia nyo genda bakuwa mudari ya kololo. Kati mta alikakutu. Ayambia nyaba antu. Yemanyimu nange. Temutu manyira tetuli ya kubuyambi. Wanubiunga inemi kona asoburu gena nakola. Muyamba batagala kola. People don't want to work. Mwetemuloza hati buliunga alibubi. Tibuja mute kamu kamanyiro kamwe. Not everybody nti ali poor. When people wake up every day, Ugandans and Gandhi work. So tuwa agala. Mukwato obuyambi bwammwe muyambe familia zammwe.